kajesimu inali kodi oluvanyuma lwa polisi okukwata ne galira Bashiri ya Wenge mulanga kutika bintu bya saluni bya muganziwe Saidati na Male ebya saluni bya mubako abemikwano bagenze ku polisi okulaba ogubadde Saidati ne Bashiri bali baagalana kyokka ne bafuna obutakanya era ne boviirako okwawukana naye nga akaseera ke baayawukaniramu Bashiri yali abanja Saidati akadde k'ensimbi ze yali yamuwola okwongera mu saluni era ne bateesa nga wakuzimuddiza mu bbanga lya myezi ebiri Saidati yakwata ebisumuzo bya saluni na wako Bashiri nga muganziwe wabula bweyabulwa sente n'agamba Bashiri amuwulire sente obukadde bubiri mu emitwalo asatu asinga boda boda ye n'eki yakola sente yali nanyini saluni naye ngaenda miki ebisumuluzo bye nga biwadde oyo we waddembe okugula waddembe kukikola kikugalawo njagala batuzize ebintu byaffe ne sente ezaali mu saluni zaalimu Kisinza okuba jenviri ku mutwe nti bwe baakyawagana Bashiri teyalinze ebbanga lye baalagaana okusasuliramu n'ajja n'atika ebintu bya saluni byonna n'abitwala naye Saidati bwe yakitegedde yadduse bukubire ku poliisi y'Enyanama mu Kampala era Bashiri n'akwatibwa mu bwangu ddala ng'omubbi yo poliisi eganye okubaako ne kyeyogera nakibine Florence yakusakidde gwene ku lwa Bukedde TV owange ekyogamba yabitikako taliiwo kuba awuliddeko nga yeekubira omulanga ogumuyambako